akati bana Uganda bano ono mwami yabakwata n'abayisa mu boda ya feye ye Moroto ne bagenda actually ne batuka Ethiopia bwe batuka Ethiopia abanamateka ba Ethiopia ne government ya Ethiopia yalaba abantu nga batandise okugwa mu amaanyi engeri gye bali batandise okusiiba nga tebali amere neva kwata neva komyawo wano nga baba tebereza okubanga waliwo ekikyamu ekibaliko nga abamu tebasobola na kwogera abalala tebasobola na kutambula bulungi neva bakomyawo wano era twabazayo mu district ya Soroti lwakubante omwami ono Peter Simon Opolot yali akulira chache eno ndoza polisi ebadde ekyamunoonya tanaba kumukwigiriza bulungi naye tubadde tugezaako okulabula abana Uganda abaagala okugenda mu gulu nti mugezeeko nnyo okulaba nti mwenyigira mu bikolwa ebyo ebijja kubatwala mu gulu ng'ekiseera kituuse si kaakati omuntu okujja n'abadyekadyeka nti ensi egenda kutuuka ku nkomerero mu nnaku 40 ndoza si kituufu ate kyandibaleetera obuzibu nga kati bano kubanga singa gavumenti teyabazuula bano twandibadde tusanga abantu abamu nga bafudde olw'enjala kubanga bwe yabagamba nti Yesu tagenda kujja mu Uganda Yesu wakubano na Ethiopia nabo bambi nga bakkiriza abasinga obungi ne betundako ebyabwe byonna nga bamanyi nti ensi etuuse ku nkomerero genda kugwawo.